Yes. Check microphone 1 2. Check microphone 1 2. Hallelujah, hallelujah. Njagala kulamusako. Nate tuba tuguse ne programu yaffe etibwa Amaaso ku Kanisa. Mwe tutunuulira ensonga ez'enjawulo ezikwata ku Kanisa n'obulumbaganyi obugyetoolodde, obusaale, emizinga ebirayiko okuba nti byolekedde ekanisa ya Kristo. Njagala kutegeezaako nti nkulamusizzaako nnyo mukwano gwange ampuliriza amanya n'eddoboozi ali emabega w'emizindaalo gya studios za Just Gospel Media Uganda. Simulala ayitibwa Nicolas. Wendi okulabika nti mpeereza obulamu bwo lunaku olw'olwaleero. Sijja kubuulira lunaku lwa mwezi, lunaku ki, ssaawa meka, kubanga wonootuukira okuwulira eddoboozi lino osanga nga luyiseeko n'essaawa nga ziyiseeko. So Mukama mwesigwa, naye nga nzikiriza nti oli bulungi. Njagala kutumirako mikwano gyange mwenna abali mawanga ag'enjawulo all over, abali mu America, Canada, Japan, abali mu Qatar, Oman, abali mu Saudi Arabia. Mwe musinga big up. Abali Kampala, Uganda, Chotela, Masaka, Mbirizinya, Jinja, Budaka, Gulu, Wikonka, Mbarara. Mwina njagala obalamusaako nnyo abali mu kibuga Jinja. Big up. Mwe musinga mikwano gyaffe Abayisiraamu njagala balamusaako. Mikwano gyaffe Abakatuliki njagala nammwe balamusaako. Bino biyinza okuba bipya gy'oli, biyinza okuba si bipya gy'oli, naye ng'obyetaaga. Nkyali mukulamusaako, then tutandike. Osibye otya nnyabo ssebo, alumizibwa yenna tukkiriza nti yakuwonyezebwa nga Bayibuli esomesa temiga ejja kuba Kristo bye gituwonya. Aleeta okuwonya mangu nnyo nga kujjira ku kiwawaatiro ky'abamalayika. Akuwonya endwadde zonna, bizibu eby'enjawulo by'oyitamu, wakyaliwo essuubi okuddamu okulabika nti omuti ogwatemebwa guddamu okuloka nate. Oyo muganda waffe Yobu alina naye bye yali ayitamu nga bizibu, ng'alinga atalina ssuubi. My God. Nzijukira mukyala we yajja n'amugamba nti weegaane Mukama ofe. Tukyali mu program Amaaso ku Kanisa. Nja kuteekateeka. Yobu alina ebigambo bye yaddamu n'amugamba nti ogidde ng'omukyala omu ku basirusiru. Katonda owaaye tunaamwebazaako birungi byerere. So embeera yonna gy'oyitamu manya nti ssaawa yonna okivaamu. Manya nti ssaawa yonna akuyamba. Manya nti ssaawa yonna ogivaamu n'ogivunuka n'oyolekera obulamu obweyagaza. Program Amaaso ku Kanisa, Marriage Under Attack. Njagala okujjukiza nti twalaba ku baana Children Under Attack. Ekyo osobola okuddayo n'onoonya links zaffe episodes ezasooka ku baana. Nkujjukiza nti twakolako episodes 3 zokka
olw'obudde naye nga tukkiriza nti tujja kuddayo ate n'abaana twongere episodes. Tuli ku kino ekiyitibwa marriage under attack. Kintu kiringa ekyokuzanya naye nga kirya buli lunaku kyeyongera okulya. Nabategeezaako nti buli kyonna ekigenda amaaso si kipya, nteekateeka eyaggwa dda okulabika nti ekolebwa. Basajja batuukiriza ntuukirize. Tebalina gwe batya oba mukulu oba olina ssente oba olina erinnya, kino tekitaliza. Njagala kutegeeza nti no one and no one is safe unless God is with us. Bw'atakuuma kibuga, abakuuma bakuumira bwereere. Unless, njala kutegeeza nti Mukama mwesigwa. Bano abasajja bakola dda enteekateeka ezaggwa dda. Kizibu kubawona kubanga buli institutions zonna bazeetooloola dda. The 10 points of Alice Ann Baily okulabika nti asanyawo Christianity zigenda maaso nga zitojjera. Abalala nga beebase, abalala nga beeruma, abalala nga beekuba. Abasajja bali tebeekuba, basajja bali tebeebaka, basajja bamalirivu ku kyonna kye baagala okukola. Baagala obufumbo babukube babusuulire ddala ku ttaka. Why marriage? Baagala okukuba abaana nabo babasuule ku ttaka. Ebyo nabibanyonnyola eno episode esookedde ddala ku marriage. Nabakolerako introduction, tugenda kuba tweyongerayo maaso. Tuguddewo butereevu mu program Amaaso ku Kanisa Marriage Under Attack officially opened episode esookedde ddala Marriage Under Attack. Bingi byengenda okuwulira, bingi byogenda okuwulira ebigenda okwewuunyisa. It's amazing. Basajja baakola dda entegeka. Njagala kutegeeza nti attack yonna egenda maaso ku bufumbo eyo ebeera attack to the church direct. Attack on marriage is attack on church. Kubanga it was the devil's plan and program since day one the world was in creation process. Sitaani yavadda nga yeewera, era Sitaani yatandika ku lubereberye okulabika nti first family nayo agiyingiramu n'agisigamu ensigo. Yayingira ewa Eva n'agenda ewa Adamu. Ebintu ne bicyankalana okuva olwo nakati ebintu tebitereeranga. Sitaani yavadda ng'ekintu kino akirowoozaako. Lwaki? Ngenda kuba nkubuulira why. Ensonga za Adamu zirimu ebintu bingi, na mu kino eky'obufumbo nga nakyo mwokitwalidde. Abasajja baagala kulaga nti omusajja wa ddembe okubeera ng'abeera ne musajja munne, omukazi wa ddembe okubeera ng'abeera ne mukazi munne.
abasajja balina enteekateeka gye bakola era gye bakoze okulabika nti omukyala agabana obuyinza n'omusajja, kye tuyita omwenkanonkano. Omukyala alabise nga atutte obuvunaanyizibwa n'obuyinza bw'omusajja. Omusajja n'atwala obuyinza bw'omukyala. Nina akantu kenjagala okutegeeza. Abantu abamu bali programmed, bali set from the beginning okulabika nti bafuna couples. Babeera programmed okufuna wrong couples, wrong partners, wrong companions. Sitaani akimanyi nti maaso sawa yonna ajja kutega, ajja kukuba, agere nga mukuze muzadde abaana, naye nga akimanyi omusajja gw'oli naye, omukazi gw'oli naye, oyo agent ye nga akubaze nti sawa yonna akunasula. Mu myaka nga tokyasobola kunoonya musajja, mu myaka nga tokyasobola kunoonya mukazi, n'akunegula, n'akukuba, n'ogwa ku ttaka. Basebo ne bannyabo, marriage breakups ezigenda mu maaso zirina olukwe, nteeketeeke. Kubanga okwo si kwagala kwa Katonda. Ye ayogera mu Malaki n'agamba nti nze nkyawa divorce, naye abasajja bo bakulaga nti divorce ye solution, okulabika nti abayombagana, abafumbo abagala okwetta, mukole divorce, mwawukane, buli omu asigaze obulamu. Tekyali bwe kityo, naye olw'obukakanyavu bw'emitima, Sitaani kye yakola n'abalaga nti divorce y'ensonga yokka. Emu ku programs za Alice Ann Baily kwe kulabika nti nno family structure ya Christianity agisaanyaawo. Tutandise bagamba destroy Christian family structure. Twagitandiseeko olunaku lw'ejjo. Abafunye episode eyo atannagifuna ginoonyeko mweri. Family structure kuva waggulu waliyo Kristo, wansi ne waddako omusajja, wansi w'omusajja ne wabeerawo omukyala, wansi w'omukyala ne wabeerayo abaana. Twagala kutunuulira God's design for marriage, kubanga omulabe ekyo kyakuba. Omulabe Sitaani ali mu kukyusa kiri Katonda kye yateekateeka. Atakawo ekikye, awo wavudde obuzibu mu marriage. Nze mbuuza ekibuuzo, is there any design for marriage? If God has the design for marriage, who then has the authority and the right to change God's design for marriage? Njagala kubategeeza nti God is not a God of confusion. He is not a God of confusion. 1 Corinthians 14:33, God is not a God of confusion. Marriage was God's idea from the day one. He started it. Yabitandika. Guno muzanyo gwali gugwe, guno muzanyo gugwe, ye yagutandika. Eno script yali ya Katonda. Marriage
yagitandika dda mu lusuku Eden. N'abantu baali babiri, yali Adamu ne Eva. Teyali Adamu na Adamu, teyali Eva na Eva. Mu lubereberye Genesis 2:24 mwe yabatandikira. Man shall leave his father, shall leave his mother, his family. Therefore agenda abeere ne mukyala we, nabo babeere omuntu omu. Basebo ne banyabo, eyo mystery, ekyo kyama. Ekyo kyama. Omu nava ewa mama we n'agenda n'abeera ne munne, ne babeera abantu babiri, naye ye Katonda n'agamba nti babeera omu. Omukazi, omusajja kyanava ngaleka famire ye, kyanava aleka mama we ne nnyina, n'agenda ne yeetaba ne munne, ne bafuuka omuntu omu. God's mathematics is 1 + 1 = 1. 1 + 1 = 1. See, 1 + 1 = 2. No, that is not the mystery of God. That is not God's agenda for marriage. Tuli ku family, Christian family principles and structures. God is not a God of confusion. Njikutegezeza 1 Corinthians 14:33 is not a God of confusion. Njagala kutegeza marriage is under attack. Olina amaanyi tolina, olina emundu tolina, oli mugagga oli mwavu, you are not safe until God is with you. Omukazi, omusajja kyanava ngaleka famire ye n'abeera ne mukyala we. Man shall leave his father and mother. Bano bombiriri banaabeera omuntu omu. That is a mystery. Ekyo kyama Katonda ya designinga marriage ngeri between man and a woman. Katonda alina akakwate ku marriage. Katonda alina reason ku marriage. It is God's will. Plani ya Katonda enteekateeke eyaggwedda in marriage. Era yalina ensonga lwaki yabagatta omukazi n'omusajja ne babeera omu ne batabeera babiri. Ekyo kyama kitutwala mu bulokozi. Ekyo kyama kituleetera unity. Befeso 5:31 ojja kusoma paka 32 bakulaga ekyama ekyo nti Kristo alina akakwate ku kanisa, basebo ne bannyabo. Tubeera bagole. Bayibuli esomesa Kristo abatuwasizza. Ekyo kyama ekikusike ekiri ewala. Befeso 5:31 kandi kusomere.
olwo nina oddusoma. My God, where is my Bible? Olwo nina oddukusomera. Yes. Befeso 5. Oyinza okuba otuusewo osobola okunsooka n'osoma. Yange eriwa ebuli yange ebadde etya njagala kunswaza. Efeso 5 3 Bayibuli oyo ina 3 osobola okutandikirawo. Therefore a man shall leave his father and mother and hold fast to his wife, and the two shall become one flesh. Uliriza Yesu akotinga lubereberye Genesis 2:24. Therefore a man shall leave his father and mother and hold fast to his wife, and the two shall become one flesh. The mystery, this mystery is profound. Oh, this mystery is profound. Abaye kino kyama ekyomuwendo, kino kyama. Bible egamba, and I'm saying that it refers to Christ and the church. Omu bwe yegatta ne munne tebabeera babiri, abeera omu. God's mathematics is 1 + 1 = 1, not 1 + 1 = 2 when it comes to marriage. Era Bible egamba ekyo kyama. It's a mystery, it's a profound mystery. Bible ewunyisa, it's a profound mystery. Kyama basebo ne banyabo. Kyama. Bible egamba nti it refers to church. It refers to church and Christ. Kubanga Yesu yagula ekanisa n'omusaayi ogw'omuwendo. Basebo ne banyabo, bino byonna ebigenda maaso. Obufumbo nga buyulika. Ebisiyaga nga bigenda maaso. Sexual immorality, homosexuals. Bino byonna tuziyita perversions. Tujja kumulamwa Katonda gwe yateekateeka ku bufumbo. God's design for marriage was for his glory. Kitiibwa kye kirabike. Katonda teyateekateeka marriage gwofunemu gwosanyuke, obuzaale buzaazi baana, munyumirwe obuliri. Olaba n'ekitanda nakyo akyogerako, agamba ekitanda kirongoofu. Katonda alina ensonga ku bufumbo. Nkutegeezezaako 1 + 1 ya Katonda = 1. It is not equals to 2. Yeyo mystery esookera ddala. Omusajja kyanavanga aleka abeewaabwe n'agenda n'ataba ne mukyala we ne babeera omubiri gumu, okusinziira ku kitabo kya lubereberye bwe kitusomeseza. Lubereberye 2:24, Befeso 5:31 paka 32 kutegeezeza nti ekyo kyama. Nakamate n'agenda n'abeera ne busuulwa ne babeera omuntu omu. Ekyo kyama. That's a mystery.
Befeso 5:3 paka 32 bw'atyo bategeeza era ekyekyama kiri wakati wa Yesu Kristo ne Kanisa. Kikyenfuna mu kino basebo ne banyabo, marriage obufumbo ye Kanisa esookera ddala. Era Sitaani yakimanyi nti bw'amala n'akuba obufumbo, ekanisa abagimalamu amaanyi, ekanisa abagisuula. Kasita akuba omusajja, abaana bagenda kukaaba, abaana bagenda kusinda. Kasita akuba maama, maama asigala kwogera ng'agamba nti wano ndiwo ku lw'abaana bange, siriiwo ku lwa kitammwe. Obufumbo basebo ne bannyabo si kintu kya kunyumirwa, si enjoyment. Obufumbo si kwambala gawuni, obufumbo si kwambala mpeta. Obufumbo kyama ekyaggwedda okubeera nti kiteekebwateekebwa Katonda nga yayagala yeddiza ekitiibwa. Sitaani akimanyi bulungi nnyo nti if 1 + 1 = 1 nga muli wamu, that is already an ordained church, because it's a mystery of Christ and the church. Ekyo kyama, Bible ekiyita nti kyama. Kati abasajja baagala kukuba structure eyo. Abasajja baagala kuba structure eyo. Kyova olaba eriyo n'abayigiriza balina enjigiriza ez'enjawulo nga bagamba nti omusajja bakwata Bayibuli. Imagine baweereza bayimirira ne bakwata Bayibuli ne bagamba nti omusajja alina okubeera n'abakazi 4, alina okubeera n'abakazi 3. N'akugamba nti Yusufu yali alina abakazi bameka, Ibrahimu yali alina abakazi bameka, Sulemaani yali alina abakazi bameka. Katonda nga teyabanenya. Basebo ne bannyabo, be warned, those are agents from the devil. Abo bannabbi ba bulimba. Katonda teyadizayininga musajja kubeera n'abakazi 2, teyadizayininga musajja kubeera n'abakazi 3. Olw'ensonga kasita mubeera abasatu, mugenda kuta mathematical method ye egamba nti 1 + 1 = 1. Awo equation ye ebeera efa. Equation eri mu Ephesians 5:31-32. Kristo ekyama ekyo ye yakyesigaliza yekka nga kiri wakati we ne Kanisa. Marriage is a mystery. Si kintu kya kusaagirako, si kintu kya kumala gabuukirako. Kiyingiremu ng'okimanyi nti kiri kyama ekyaggwedda okuteekateeka ka Katonda yayagala okwegulira ekitiibwa. Buli alina omusajja ng'omusajja alina omukyala ewalala. Buli alina omukazi ng'omukazi alina omusajja ewalala. Sebo gwampuliriza, bw'oba olina omusajja, bw'oba olina omukazi ebweru w'amaka g'oyo omukyala gw'olina, oli out of God's mathematical plan, era oli devil's agent. Awo ekanisa oba ogisse, osanga abasumba abaweereza sijja kubamenya mannya. Alina abakazi 2, alina abakazi 3. Waliwo afumba eka, waliwo abeereyo mu mission z'abagenzeemu, waliwo ali mu Amerika, waliwo ali e Rwanda, waliwo Asha oyo alabirira musumba, alabirira muweereza, alabirira aposo, alabirira bishop.
naye nga amukozesa. Basebo ne banyabo, sirina gwe ngenda kunenya, sirina gwe ngenda kupiininga. Naye njagala kutegeeza nti omwoyo gwo guva magombe. Gutta endagaano Katonda gye yakola wakati w'omusaayi ogwayika ku musalaba ne kanisa, kubanga Yesu yagula kanisa n'omusaayi ogw'omuwendo. Bayibuli egamba omusaayi ogutali gwa nnume, omusaayi ogutali gwa mbuzi, naye omusaayi gw'omwana gw'endiga, gwe gw'omusaayi ogw'omuwendo ogwagula kanisa. Ng'ekanisa etandikira ddala mu lubereberye. Ekanisa nkulaze nti etandikira ddala kuva ku lubereberye lwa Bayibuli. Katonda ng'agata Adamu ne Eva n'abagamba n'ayogera nti omusajja kyanavanga aleka kitaawe ne nnyina n'agenda n'abeera n'oyo gw'alonze gw'afunye. Abo babiri bwe baneegatta banaabeera omuntu omu. Tebajja kuba babiri, tebajja kuba basatu, tebajja kuba bana. Basebo ne bannyabo, ajja kubeera omu. Lwaki omu? Ekyo kyama Katonda kye yeegulira n'omuwendo. Ekyo kyama Katonda kye yagula n'omusaayi ogw'omuwendo gw'otasobola kwata mu nsawo zo ogenda ogugule. Ekyo kyama ekiri mu Befeso 5:3-32. Befeso 5:32 ayogera ku kyama ekyo n'agamba this mystery is profound and I'm saying that it refers to Christ and the church. Asatu agamba however let each one of you love his wife. See, not his wives, but wife as himself, and let the wife see that she respects her husband, not her husbands. One husband, one wife. Kye kyama Kristo kye yeegulira n'omusaayi ogw'omuwendo. That's a mystery. It's a profound mystery. Abasajja kye baagala okuba, abasajja kye baagala okusuula ku ttaka. Njagala kutegeeza nti that's the devil's seed. That's the devil's seed. Kyama ekyagwedda okuteekebwateekebwa. From the beginning, God created man and a woman. Omusajja wa mukazi omu n'omukazi wa musajja omu. God created Adam and Eve. Mbategeezezaako mathematical equation ya Katonda eyawukana nnyo ne mathematical equation y'omwana w'omuntu. Sitaani yakugamba nti 1 + 1 = 2, 2 + 2 = 4. Katonda agamba no. Yesu ayogera ebigambo bye mu kitabo kya Yokaana essula 10:3 agamba I and my Father we are even. I and my Father we are one. We are one. One. Omu. Yagala nagamba nti mbasabira mubeere bumu, mubeere omuntu omu nga nange bwe ndi ne kitange. One. Mystery y'ekyo kyama. Buli avaayo n'akusomesa n'agamba nti omusajja alina okubeera n'abakazi babiri. That's
the spirit from the devil. Omusajja alina okubeera n'omukazi omu. Ajja kugirayo abasajja abalina abakazi enkuyanja waddembe. Tunuulira obulamu bw'abantu abo bonna abali balina abakazi abangi, bali balina ekyokunenyezebwa ku bulamu bwabwe. Ne Ibulayimu yennyini gwe bakutunuuliza n'ojja kwetegereza, Katonda teyasiima Hagali, yasiima Saara. Naga nti mugwe Saara mwe mugenda okuva omwana gwe ngenda okubanga endagaano yange enywera naye. Katonda tadressingangako Hagali nga mukyala wa Ibulayimu. Katonda adressinga Saara nga omukyala wa Ibulayimu. Saara, you are a wife to Abraham. Tuliba tufunye obudde tujja bigendamu. Osobola okupininga comment nonzijukiza. Abasajja bano babeera batya n'abakazi bano bonna? Katonda yabasiima oba nedda? Lwaki balina abakyala abo? Si kye njagala okutunulira mukadde kano olw'obudde. Buli avaayo n'akugamba nti waliwo abasajja abali eyo abatuula mu mboozi ez'oku kyalo, ne batandika okugamba nti abakazi bangi, abasajja batono. N'olwekyo abakazi bannyinaffe ani anaabawasa? Nawulira omusajja omu ng'abyogera, musajja wa kitiibwa wa buvunaanyizibwa. Sijja mwogera kubanga saagala ntalo. N'ayogera n'agamba nti agenza okukibala abalamu ng'abasajja bangi, sola abakazi bangi, abasajja batono. Bano bonna ani anaabawasa? Era n'akwata Bayibuli, n'akwata ne Quran, n'agamba ono yawasa munaana, ono yawasa kyalo kiramba. Bannyinaffe bani abanaabawasa? Mwetaaga okuwasa abakazi babiri babiri, bana bana, bannyinaffe basobole okulabika nti bava ku luggya. Basebo, njagala bategeeza eyo enteekateeka eva magombe, ogwo muzimu, ogwo musambwa, ogwa kyankalanya, first family, first marriage, eyasookera ddala kuva ensi eno etondebwa. Bayibuli esomesa mu Isaaya, Katonda yennyini mwene agamba, amagezi gange si ge magezi go, endowooza zange si ze ndowooza zo, amakubo gange si ge makubo go. Bwe kityo ng'ebire we bitumbidde mu bbanga bwendi. Ayongera n'agamba nti ekigambo kyange tekiridda gye ndi nga kyereera okutuusa nga kimaze okukola. Ng'enkuba bw'eva waggulu nekka mu ttaka, newa omulimi emmere, bwe kityo n'ekigambo kyange tekiridda kyereere. Endowooza zo si ze ndowooza za Katonda. Mathematics w'ogwokuba si mathematics wa Katonda. Abantu abo gwe boolowoozaako oba ofiirira n'ogamba ono anaabeerawo atya, bannyinaffe nga bangi, abasajja batono, eyo ndowoozayo si gwe abatonda. Jawo olugezigezi. Jawo olugezigezi, si gwe ategeerera Katonda. Abantu abo si gwe abatonda, era si gwe abafunira abakazi. Mujewo olugezigezi okuluteeka mu bintu bya Katonda. Sitaani waali basajja bakoze enteekateeka namutaayika okulabika nti batta family structure ya Katonda gye yateekateeka. Nsoso okulaga Katonda yateekateeka omusajja ng'alina kubeera na mukazi omu.
Mukama yeebazibwe. That was the creation work plan ya Katonda. Marriage work plan ya Katonda. Byonna ku blueprints, schematics za Katonda. Ku marriage yagidesigninga nga ya mukazi na musajja. Marriage was God's idea, and it is God's idea, not man's idea. Tokirinako kulowoozaako wadde n'akamu. Tomanyi gye kyatandikira, idea teyaliiyo. Kyatandikira mu Eden. Man shall leave his father and mother. Abeere ne mukyala we babeere omuntu omu. Omu. It's a mystery. Nkutegeeza, it's a mystery. Ekyo kyama kiri mu Befeso 5:31 paka 32. Ekyo kyama ekyakwekebwa mu Kristo, ekyaggwedda. It refers to Christ and his church. It refers to Christ and his church. For a wife to conjoin with a husband and they become one flesh. That one flesh, it's a profound mystery of Christ and the church. Basebo ne banyabo njagala okubategeeza nti marriage kyama buweereza kanisa eri wakati wa Yesu Kristo ne kanisa gye yagula n'omusaayi ogw'omuwendo. Buvunaanyizibwa kyava yogera mu Marko 10:6 ti naye okuva ku lubereberye olw'okutondebwa kw'ensi Yesu kennyini yayogera. Katonda yabakola, God made them male and female. N'agamba nti man shall leave his father and hold to his wife, and the two shall become one. Two shall become one. Njagala kutegeeza abasajja bakimu kukyusa. Family structure ya Katonda gye yakoledda nga bakulaga nti omusajja alina okubeera n'abakazi babiri. Ono bw'oba omukooye, ono bw'aba ali mu nsonga, ono bw'aba ali lubuto nga tasobola kwegatta, osobola ogenda n'ofuna omulala. Balese ebintu byonna ebiraga nti ebireetera omusajja okwegoba ku mukyala we n'agenda afune omukyala omulala. Tujja kubiraba bamalaaya ab'ensangi zino. Abasajja balese firimu ez'abafumbo. Mwe muwoza tulaba love stories z'abafumbo, ne mugobawo n'abaana. Abaana ne bagenda mu kisenge. Nabategeezezaako nti abaana bwe bagenda mu kisenge bagenda kubateerako Nickelodeon, TV channel, Kids channel. Ebyo nayo baabateega. Ebyo nayo baabateegerayo. Baabateerayo zi Scooby-Doos, baabateerayo zi Tom and Jerry cartoons. Baabateerayo zi Scooby-Doo, baabateerayo zi Ninja Turtles. Ba-animatinze ebintu nga bikweka, babikwese. Abaana babirabe naye nga bibajja ku mulamwa. Twabategezezaako Children Under Attack. Osobola okunoonya episode eyo n'olaba abaana engeri gye babalumbyemu, engeri gye babateezeemu. Basebo ne bannyabo, buli wosigala ku firimu ezo love stories n'ogiraba ne mukyala wo,
n'olaba abali be beekola bafuba okulaba nti bakola ebintu gwe byotasobola kukola. Mukyala wo we mubeera naye n'akugamba nti naye ayinza obutakikugamba naye ddala muli munda mu ye awulira ng'olina kyotakola bali bye bakola byalabye ku screen. Atandika okukola compare and comparison. Atandika okulaba gwe nga toyina love. Ayagala okunoonyayo omuntu ayinza okumuwa love gye yalabye ku TV, gye yalabye mu firimu. Bataddewo zi soaps mpitirivu ku buli TV channel bufirimu bw'omukwano. Musajja watu oli ku lugendo, wagenda wa safari, mwezi gumu tonnaddaka, myezi 2 tonnaddaka, omukyala ali ku bufirimu alaba kamukamu emmere n'esiriira naye ng'ali ku sinema ak'omukwano. Awo n'asooka yaka Sitaani awo n'ayingizawo omwoyo gwa last. Toliiwo n'omusindikira ebifaananyi eby'omubiri gwe, n'akusindikira ebifaananyi eby'omubiri gwe mukikoze wakati wammwe babiri, naye at the end of the day kireeta ensasage. Basebo ne banyabo, twenenya eggwanga abafumbo n'abatali bafumbo, twenenya kubanga twalibwa dda. Nicolas kulamusizaako Kibalama ali eyo ampuliriza. Tumiddeko nnyo mukwano gwange Kibalama Nicolas, gamba otya wena gye muli, marriage under attack, Amaaso ku Kanisa. Episode n'esoose ngibaweereza mwenna nemu ebyokuyiga. Nkutandikidde waggulu structure ya Katonda ku marriage yali etya. Tugenda mpola mpola kutegeezezaako ti ebintu bingi nnyo bye tugenda okulaba ebireetera amaka g'abantu okugwa nga mwe mubiraba ng'ebyokusaaga naye nga byateekebwateekebwa okubasuula. No one is safe. Unless God is with you. Mulaba obutambi obwo, mulaba bufirimu obwo. Abakyala n'obasanga nga banyumya, ne banyumya emboozi, ne babunyumya. Abasajja ne bateeka mu bufirimu kamu week after week, month after month. Season werwawo okujja n'ova mu mbeera n'owulira bubi olw'ensonga nti kalina kye katandise okukola munda mu ggwe, katandise okukyusa, katandise okulya, kayingidde mu busomyo, kayingidde mu miwuula, ne kayingira mu misuwa n'omusaayi, ne kagguka ku bwongo. Bwe kagguka ku bwongo ne katandika okuyingira emmeeme, ne katandika okugirya. Emmeeme weeriibwa nekwatagana ne mubiri naye n'awagira emmeeme, ne babeera babiri ne batandika okulwanyisa omwoyo. Basesalonika 5:17 eyo tujja kugendayo tulabe.
kasita emmeeme egatta n'omubiri ne balwanyisa omwoyo obeera pooteeya byonna oba oli ku kigo ku ttaka kubanga ojja tandika okubirowoozaako obeere obsessed. Abasajja balese enteekateeka za parties. Bino bipate before birth. Simanyi we mubiyita. Bipate bemukolera abakyala nga bali mbuto. Ne mukisinga abakazi embuto, abakazi ne bekuba ebifaananyi. Ne babiteeka ku mitimbagano nga bali mbuto, embuto nga ziri wabweru. You don't know what you're doing. Ebitujja kubiraba maaso. Abasajja mmwe abakola zipate ne muzikolera abakazi bammwe nti bamuyita batya mwerabidde. Baby shower. Thank you. Baby shower. Baby shower ezo nazikuno tetwakolanga zi baby shower muzijewa. Zirina information ezirimu. Baby shower, you are dedicating your child, the unborn baby, ali munda mu lubuto. You are dedicating that person to something you don't know. You're dedicating that baby. You're showering that baby with something you don't know. Teri n'omu yali akoze baby shower ng'agikoledde mu kanisa. Teri n'omu yali akoze baby shower ng'ayise omupaatiri ajja abeerewo ne Bayibuli basabire bawongeyo omwana oyo mu mikono gya Katonda. Taliyo. Era bonna abakola zi baby shower babeera mu kulya, kwekubya bifaananyi, kuweweeta lubuto, kuluteekako matu, kuluwuliriza, mukazi n'otumbiza olubuto. Ezo zonna nteekateeka ezaggwa edda. Basebo ne bannyabo ezo zonna enteekateeka zaggwa dda. N'atera okumaliriza. Ezo zonna enteekateeka za baby shower zaggwa dda. Abasajja baali serious. Ezo zonna enkola za kutta bufumbo. Ezo zonna nkola za kola ndagaano. Yesu bwe yali ng'ali mu lubuto lwa maama we, bwe yamala n'azaalibwa, baamuwonga mu maaso ga Katonda. Abaana babawonga mu maaso ga Katonda, tebabakolera zipate, tebabakolera zi baby shower. Tujja kubiraba biyitirivu. Mwe abagenda maaso n'okukola obubaka bw'abaana abo abali mu lubuto, tanaku abamu ku mmwe mubanywerako omwenge, mubalirako ennyama, ne mufumba ekibbitu ky'emmere, ne muyita n'emikwano gyammwe, ne mwekuba ebifaananyi. Bakazi bannammwe ne bajja ne baweeweeta olubuto olwo. Bawo n'ajja naye n'afukamira n'ateekako okutu ne bamukuba ebifaananyi. You don't know what you're doing. Marriage is under attack. Program Amaaso ku Kanisa. Oline presenter Nicolas yali emabega w'emizindaalo gya studios za Just Gospel Media Uganda. Kati ali eyo nga tebamukoledde baby shower agenda kunyiiga kubanga bamuyise ku mukolo. Basanyuse, mikwano gye basanyuse. Nawulira obujja nayagala naye babimukole. Bawe n'atasobola kubimukola kubanga talina busobozi. Awo olutalo ne lutandikirawo. Njagala maliriza nga nkugamba.
nti Katonda yateekateeka marriage ng'eri wakati wa musajja na mukazi. Adam and Eve, not Eve and Eve, not Adam and Adam. Yakola obufumbo nga bw'abantu babiri. 1 + 1 = 1. That is God's mathematics solution and equation. Era ne nkutegeeza nti ekyo ekyama kyaggwa dda. It's a mystery, it's a profound mystery between Christ and the church, with the church that he bought with his precious blood. Yakola babiri. Agamba nti yakola babiri babeere omuntu omu. Marko 10:6-8. Our reference ya lubereberye Genesis 2:24. Yalina ensonga yali ya kanisa. Basibo ne banyonja bategeeza nti Sitaani kasita akuba amaka, kasita alumba family, kasita alumba marriage, aba alumbye kanisa. Era kasita akuba marriage, ekanisa manya eyopoteya. God created you in a special way. Njogera kugwa omukyala nga you are just a companion. You are a companion, someone to spend a good time with. God created a woman for a man, not a man for a woman. N'alaba omusajja kati yandisaanidde kubeera yekka, kyava amukolera omubeezi. Basebo ne bannyabo, njagala kutegeeza nti God's design for marriage is for a man and a woman. That's the uniqueness of union. Between you, between me, Jesus and his church. So unique. Ya designinga bwatyo, ekyo yakidesigninga bwatyo. Terina omwe asobola kukiyingirira. Bw'okiyingirira ogenda kyonoona. Ebintu bye yadesigninga mwe muli sex. Nga maliriza. Bye yadesigninga mwe muli sex. Okwegatta. It is something special between the husband and the wife. A consummate. That's the union. That's the uniqueness. Something special. An act. It is just like an act. Gwe n'oyo gw'oli naye okulabika nti mufuna intimacy eyo, okulabika nti you feel that you're completing yourselves. You make yourself complete. You feel like you are one. Naye munnange kati ebintu ebyo ne ku luguudo babitunda, balinga nga abatunda emboga n'ennyaanya. Ti buli w'ogenda emboga ozisangawo. Kitalo twenenya. Kyova osanga nti kati okwegatta kwafuka gwa kugalabanja. Buli w'oyagalira eringa netiwaka ya simu waliwo omukutu ogumu ogugamba nti buli w'onjagalira onfuna. Sex naye afuuse w'oyagalira
ng'onfuna. Njagala kutegeeza nti ekikolwa ekyo buli w'okikola out of marriage, that's a sin. Because that's how God created it. That's how God designed it in its special, unique way. Kulabika nti enteekateeka ze zonna zibeera complete. Era yakikola ng'enteekateeka yakyo results ezizivaamu kuzaala baana. Kyava yogera mu Lubereberye Essula esooka 28 nti mugende muzaale mwale mujjuze ensi. Ate n'abaana be muzadde baleme kubeera baddalu, mubakulize mu Katonda, mubakuze, nurture them, raise them in the way of the Lord. Befeso 6:4. Bring them up in the discipline and instructions of the Lord. Nena abaana babeewaguddeko lw'ensonga nti abaana bangi bazaaliddwa mu mikono egitali mituufu. Abaana beewagudde olw'ensonga nti bifo nga tebanaba kuzaalibwa nga balowoozezebwako okuzaalibwa balina emikolo gye babakolako, emikolo egy'effujjo. Mama we yakola baby shower nga bali mu kunywa mwenge. Imagine nalaba video omukazi nga bamuyiira omwenge ku lubuto, omukazi ne bakwata ka sigala kubanga bawe ne mukyala we banywa sigala, ne bakwata ka obit ne bakateeka mu sigala ne bamuteeka ku kundi ne bamukuba ekifaananyi nga siga anyooka omuliro nti n'omwana we afune ka sigala. Zezo baby shower ze mukola abaana ne mubayingiza mu bintu. Bagenda okula kuzaalibwa nga bawambibwa dda. Basebo ne banyabo munzikirize nkome wano, tujja kweyongerayo ne episode endala. Munzikirize nkome wano, emboozi tegwa buwomi. Twebaza Katonda nate atwadde omukisa guno okulabika nti twogera ebigambo bino si lwa maanyi gaffe na buyinza ne lwa kisa kye na mwoyo gwe. Nkomye wano njagala kutegeeza nti Mukama mwesigwa. Sheyalinga ne munno muyite. Marriage under attack. Don't forget to subscribe. Oli ku program Amaaso ku Kanisa. Njagala kusabira mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Bantu bombateeka mu mikono gyo, omu babiri basatu bana. Gwaleeyo ng'osaba nange ng'oline munno, oline bbaawo, oline mukyalawo, kwate ku mukono. Bwe mbanga mwe muli free, solo kwate emikono gyo babiri ne mufukamira wansi. Ne muteeka amakaago mu mikono gya Katonda kubanga omulabe yayingira dda. Abalinze bulinzi abategule, nzize kubazuukusa. It's an alarm okubategeeza nti mayday, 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 we are under attack. Abaana abo mubasabire, temwebakanga abaana abo temubasabidde. Nga muteekateeka obufumbo, kwata ku lugalo olw'oyo omukyala, kwata ku lugalo olw'oyo omwami okugenda empeta. Musajja oyo musimbe emikono omusabire Saala. Omukyala oyo musimbe emikono omusabire Saala. Weetaaga okwenenya, mwenenye. Ffenna tetuli batuufu nnyo. Sijja kugamba nti nange ayogera, nti nkola birungi, nti era manyi bingi.
sawa yonna omulabe talina gwataliza naye asigadde eka kiri kimutaayiza. Saagala weefuule nampulira zibi, saagala weefuule kinanyo kyankimize. Nti awo bbaawe ngwemusse, nti munnange bw'atyo bw'azitta bulijjo. Nti bbaawe ngwemusse, nti bw'atyo bulijjo bw'azitta. Bagenda omaliriza ng'omulambo gwa bbaawe baguleese ng'engeemusse. Kutemezaako tolinda wambazi. Katonda omulungi omwesigwa, njagala okubaza olw'abantu bano, bateeka mu mikono gyo, mbasabira. Leka ekitiibwa kyo, bulungi bwo bubeere wakati waabwe. Design gye wateekateeka leka ereme kufa mu bulamu bwabwe. Omulabe ng'alumbye amaka, omulabe ng'alumbye obufumbo. Kusabye imuka okwate engabo ennene n'akagabo akatono. Twenenya we tutambudde obubi otusaasire. Bwenzi n'obukaba nga buyitiridde, Mukama tusaasire. Twenenya saasira nga tulowooza bubi, saasira nga tulowooza bubi, tusaasire. Tusaasire. Weebale Mukama, weebale omwesigwa. Jesus' mighty name I have prayed and I say amen. Njagala kusiibula nkugambe nti good night, good morning. Weebale kuwuliriza, weebale kugoberera, weebale kusubscribinga, n'ebino byonna tuli bawanguzi n'okukirawo. Tunyeenyezebwa kubanga tuli lwazi. In Jesus' mighty name, amen. Bye bye. See you again in another episode.